Ngegwanga lete gero suma numa kabida yumuwe sato lutandika mfebrali. Ate wala visa okuta mshitongeche yu njiza damas mnogo wana njini. Otharwa maudo kuiti ngananga wa webbagi jatete doa government ukulaba ngedunga yusebi ya masumi mnogo wana njini. Nga katiba agarabede nga tebasuka mitwalo nkaga. In English ya kuna naita. Chokaba na njini masumi mnogo wana njini waita mchivine chibagala chini pia Uganda. Baga malisinga government eva kunsongo baka rekele visali vayino kusaba za divandi sulawo mnimu guno. Oro niba ingire mini mwe mirala. Ya kubaga ambandi katu umure, tukule mirala. Kubanga tulino kusobozi, mind yeno huku amagezi gana gakola, ukutani kesomero, gakola ne business yendala. Umuri holidays, umuri taxi waivers, umuri yebintu mirala. Asa duchita bilanga, sentewe chibine chibagata, gama antiba kuyo kuwa itira ngama teka. Nehenga iba beida mubuzibu, paonu sinemeva mu government kubata asa. Tuise, mukati haba bakebi infuna. Akabada akazibwe nyeri amasomero gaffe. Tetunalaba wonte kateka yonna evayo ya the ministry ebigwate bilaze okuvaye je yambeka amasomero. Kirabira tusontegeza ngo kubagerekere nsimbe bikigendo gotanya nsoma yabayizi. Aleso nganti bintu binje byetage ensimbi zo muri nensoma empe yakaletebwa. Ngasinga abagerekere ebisale ensoma yandi gotana. Kira mwene mpya elina na yibyayo byezina byo. Eyogera ku skilling, skilling ali expensive. Atera mwe rugendo rutu ino kukwata. Esaba ebizimbe bingi omulino okukolebwa bino. Esaba obukugu bw'abasomesa tulina okwongera obakuguwaza. Esaba tekinologiya abaana balina okulisaakinga, balina n'okuteekawo ICT lab, olina okuteekako internet ezo ssente. Bano batuuse n'okusaba gavumenti eveeyo ekyasanguzonye nga bw'ekoya amasomero g'obwannannyini kuba kati embeera bayinze. Twagala gavumenti eveeyo etutegeeze nti ekoya amasomero ga private era abantu abaagala okuteeka ssente mu private sector mu byenjigiriza bagalewo. Tebajja kubanga tukoyi ekyo kiraga nti waliwo enkola endala omuzungu gyayita vandetta kuba waliwo obukyayi kubananyini masomero n'okwewaayo kwe bawaddeyo ne investment yonna gye bawaddeyo okuva ku bukadde 10-10 okutuuka ku billions ne tutuuka n'okwewola n'okutunda ebibanja ne tutuuka n'okufa abamu mikwano gyaffe bafuddemu kama bawumuza emirembe nga tetunaba na kusanyukira mu nsimbi ze tutadde mu ki investment yenu. Masomero ga. Bano batunyadde n'ezimu ku nsongeza virako okwongeza ebisale masomero gabenga wano n'abamu ku bazadde batuuka n'okuwawagira olw'obwetaavu babeera nabwo. Olwo mu COVID amasomero agamu gatugamba nti abazadde batugambye bwe bagenda tuwa ssente. Twongere sanitizer, tugadinge bulungi abaana baabwe, balina okulya obulungi, baagala tubateekemu ebyemizannyo babeere banjawulo, baagala tubateekemu ICT, ebyo byonna bikolebwa ssente. Abamasomero g'obwannannyini kati baagala kusisinkana mukulembeze wa ggwanga Yoweri Kaguta Museveni babulwa. Wamone minisa ebyenjigiriza gye nekataha Museveni nkoba kizuze nti waliwo bawubisa abakulu. Owooza nti twetaaga okwetegeera obulungi ne minisita ng'oggyeeko bano abalala aba technocrats betulaba nti kati be bali mu kuwubisa minisita ne president era tusaba tusinka ne president kubanga president akola okusalawo ate ne bamuwubisa n'akukyusa. Tusaba nti mama Janet minister of education eba president twali meetings nga bude tebona abakugaga tutereze ensonga zino tuongere okusavinga Uganda yaffe kubanga Uganda etuli ku mutima. Bano batuuse n'okulaaja nange batasonyiwa musolo gwonna nga bamusiga nsimbi batera okukolebwako. Nga kaya techesanyi kubateka koteka liba nyigiriza. Singe bago leo kulungami bise vya masumulifu libe teka. Chiba chitegeza nte simeli na wali simba yu kusasuri nsimbye nyingi. Liba ya kusasuri mitwalo nkaga wakati mchuka chuka ebye mfuna bie gwanga. Echuka buli kasera. Haruna Luwangula. Nelu Vega Sadat. Faba Deo kwa Deo Ta TV. Ama sukulumu.